nebaza mukama kubanga nyimiridde wano najja wano mwaka gwa 2007 nga gugwako mu December so maze kukoa nebanga sidde nenyo na yatedde ne mukko na emirundi gye nakayimirira wano ndozo baguno gwe gusoso gwa serious okubiri nayimirira wano nga bishop ali mutulanga ne mukyala wange so amanya gange bampita Saulo Gai nino mukyala omu njagala kwogera nange kukola nkola ebintu bingi bingi newankubadde oba tebindabika naye nga nkola ebintu bingi bingi nina professional nga nnya ze mmanyi ze ngenda okwogerako kko naye nga nsobola n'okukola emirimu emirala abammanyiko bammanyi tyosobola okundaba wano nga ndi ku kituuti nga ndi muzina engoye ezitukula n'oddamu ofuluma wali nga nyambadde ebigoye ate ebiddugala ebiyulise nonga ate Saulo kiki nga ndi mu kkola so si boolaboola nnyo mirimu era okwogera kwange njagala kwogera nnyo nga nnumba abavubuka kale si balumba naye nga njogerako eri abavubuka ebiseera ebisinga ekisinga otulemesa nga ffe abalokole bagiyita process ebiseera ebisinga ebintu emitendera gy'oyitamu okukola ekintu kyokola gitujjamu nnyo nga ffe abavubuka ate naddala oba ngamba abalokole bw'osoma mu kitabo kya Yeremiya lubereberye 27 lubereberye 27 mulimu abaana babiri benfunirako ekyokuyiga mulimu Yakobo ne Esau Yakobo baamusabira omukisa n'avaawo ng'alina omukisa nga bamugambye baganda bo bagenda kukuvunnamira abantu bagenda kukuvunnamira n'avaawo nga ekiri mu bwongo bwe akimanyi ne bw'ataakola ennyo bagenda muvunnamira Esau bwe yakomawo ng'ava kuyiga muyiggo okutandikira ku lunyiya olw'asatu n'okukkirira wansi 3:5 abuuza taata we Isaaka nti ezukko lye onsabire omukisa bayibuli egamba taata we amugamba nti ataaniaze n'atwala omukisa muganda watutte omukisa gwo naye amala n'amwegayirira n'amugamba kitange nsabiraawo omukisa ogusigadde n'amugamba tewali mukisa bwe yamulemerako ennyo n'amugamba bw'olyekunkumula ennyo genda naye bw'olyekunkumula ennyo ojja kuba bulungi mu nsi n'amugamba n'ensi ejy'okubalira omukisa bombi bavaawo nga buli omu balinga gwe basabidde omukisa naye ono yavaawo nga bamugambye bw'oneekunkumula ennyo omulala ye nga bamugambye gwe katonda akuwadde omukisa bagenda kukuvunnamira so kati ono yavaawo ng'endowooza ye yeekutte nnyo ku kiri nti baganda bange bajja kunvunnamira ono yavaawo ng'amanyi alina kukola nnyo talina kirala ky'agenda kwekwatako kati ololumu bitubaako nnyo ng'abavubuka njogera bwe ntyo kubanga nze ndi muvubuka newankubadde nawasa ate era nkola n'abavubuka so process twetaaga okubanga tusobola okugumiikiriza n'okwewaayo okufuna emirimu okukola emirimu nze ndi muzimbi ate nkwata vidiyo ate manyo fumba keeki ate nkola ne art naye kati nkola ebintu bibiri ebimu nabiwummuza nzimba ate nkwata vidiyo gy'emirimu kati ebiri gye nkola naye olw'olumu bw'oba ku saiti omwana asobola okujja ng'apoota n'akubuuza ogenda kumpa sere mmeka ne muteesa n'omugawo bagumu kitundu nga kuliko ne lanchi yo ne mukola olunaku olusooka enkeera n'atajja n'omubuuza lwaki tewaze n'agaa nakooye nnyo Saulo nakooye nnyo naye ofukoosi oba olina kukoowa kitegeezo kyo kiba kyekwaso ekyokubiri olw'olumu asobola okutunuulira ssente z'omuwadde ng'alaba ntono okusinziira ku kyemukola naye nga te singa asigala akola ng'aba te ajja kumala afune sente nze we natandikira okukwata vidiyo twagendanga ku mikolo nga
ogwandi badenga omusala lunch emmere gye muliayo ku mikolo nga mukama wojja akuwa n'akuwa lunch ne twatandika bangi ne twamaliriza tusigadde batono nga bamu bagamba ani akolera emmere ani sobola genda eyo ani akati naye nga gw'osigala ogenda so ndoza nafo nange oba ekyanyamba kyali kisa kya Katonda kubanga osanga nange nandigambye sijja kolera mmere so kati process gye tuyitamu okufuna ebintu olw'olumu etulemesa okubeera obulungi okuzimba naku kwennyini era naku kwali kutoba kwennyini kubanga nakolanga nga abazimbi abamu tebasasula n'opoota naye nga teri akuwa sente n'opoota nga teri akuwa sente nene nnemera mu kupoota mpaka lwe navaamu ne ntandika okuzimba era abooluganda nzimbira ddala ne wano ku kyaki ninako ebintu bye nzimbye okugeza ng'ekikomera kya kyaki ekyo nga tebannakikuba pulasita nze nakyongerako kyonna kyali kimpi abajjukira nene nkyongerako effumbiro lyaffe liri mwe tuliira emmere waliwo ne woofiisi bbiri ez'abasumba ng'ogaseeko n'effumbiro awo nze nayawulamu n'okuteekako ezo enzigi zonna n'okwawulawo awo woofiisi ezo ez'abasumba n'akantu kali ketteekamu ssente kali akali wali ng'oyingira mu reception bw'oba otuuse leeti n'oteekaawo sente z'oba kiro akantu ako era nze nakazimbawo so kati nzimbira ddala abooluganda naye nga bwe nkugambye nti mu kusooka tekwali kufuna kwali kugumiikiriza kwali kuyita mu process oluvannyuma n'obaako ky'otandika okufuna era njagala kukugamba tewali process tewali success awatali process success eyo ne beba ebaddewo nga tewali process nkubuulira mazima wabaawo agikukoledde musumba mukuyaga ava tugamba wano mbaddewo mu kuyiga n'agaba amuwa poloti naye era eyamuwa poloti ate oyinza okusanga tebaagimuwa buwi so ate ye tebaagimuwa buwi oba oliawo ye yakola sente n'agigula kakati tosobola kufuna kintu kyonna okugyako ng'omaze kuyita mu process wano ku kyaki nkwata vidiyo zaawo naye kuyita mu process okutuuka awo kuyita mu process okutuuka awo olw'ekisa kya Katonda nze nvunaanyizibwa ku kamera za wano ku kyaki ne vidiyo newankubadde nga n'abantu be nkola nabo naye era ekyo kituukako si kumala gakituukako era kumala kuyita mu process so katuyize emirimu mingi mu conference eno naye osobola osanga omuntu n'akugamba nti paani afuna n'oyagala omusiika ofunire mu mwezi gumu ng'ate tekisoboka ng'olina nakusooka oba oliawo okunoonya bakasitoma kakati ate bw'olaba nga tofuna bakasitoma ate paani n'omuvaamu naye ng'ate yandifunye era njagala kukugamba nti buli mulimu gwonna gufuna ekyo njagala kikubuulira buli mulimu gwonna gufuna naye buli mulimu gwonna gufuna ng'ogumiikiriza dawudi yayogera mu zabbuli ey'40 olunyiriri olusooka ayogera n'agamba nti nalindirira mukama n'okugumiikiriza nantegera okutu nampulira nanzijja mu bitositosi kati yalindirira oba oliawo singa teyalindirira teyandifuuse kyali dawudi baamufukako amafuta ng'alina emyaka ndowooza nga 17 yali akyali muvubuka naye bayibuli eraga nga yatandika okufuga isirayiri ng'ate alina emyaka 37 bw'osoma ekitabo kya samwiri ekyokubiri essuula ey'okutaano ojja gisoma olabe ate atandika okufuga ng'alina emyaka 37 kati n'olaba nga mu buvubuka yagumiikiriza waliwo tayimu y'okugumiikiriza alyoka atuule ku ntebe ya isirayiri so twetaaga okugumiikiriza twetaaga okuyita mu prosesi okukola bye tukola nga we mbagambye manyi okufumba keeki naye omwami omuntu eyanjigiriza okufumba keeki nze nabeera naye ne ntuuka ekiseera kati ate nga ndi house boy nga mmwoleza engoye nga tuvudde ku by'okufumba keeki wabula kati nkola mirimu gy'awaka naye ng'ate bwe njiga ne mbeerawo nga mmwoleza engoye musimuulira ennyumba nkola buli kimu
ne saduka savao soka teche chintu cho ina mbirozo byo nga obori yao bade mu conference ngolabange chitakola kuba waluwa yogeddo omulimu ogukola ngoyagala chivamu soko gumikiriza tochi wobudde gumikiriza tochi wobudde chijakola ate chintu choje mu processinga ozo chikola ngo gumikiriza botuka chikolo chikola bulungi ochikola bulungi nyo Bible yogera kuba Adamu ababiri yogera ku Adamu yasoka gobate ko butesi mu lubiri ma mu rusuku Katonda be yatonda Adamu na amukwata na amuteeka mu rusuku mu lubereberye sura eyokubiri nga mu buli kimu bwe kiri na mugambo ogenda lya lulime ato lukuma oliye nga buli kyakulya mu ekiri tayise mu prosesi yona yakula muntu mukulu bamuwa bwi rusuku bwatu ko muwo muchala naye bamuletera bwetezi ne bamumuwa yamaliza bamugobye mu rusuku kubanga olusuku runo yaita manyi bwe lwakolebwa singa yali amanyi bwe lwakolebwa yandi lukutengo olw'omuwendo naye lwakuba bali bamutadde mu butesi yakiwala for granted naye tulaba Adamu owokubiri Yesu ye yatandikira mu lubuto mwezi gumu nga ali mu lubuto ebiri esatu n'atavaayo wadde Katonda ne batuuka ne bamuzaala n'amala emyaka asatu n'akolera obuweereza emyaka esatu n'amaliriza nga w'amaanyi era olwaleero ffenna ffenna tutudde wano lwa Adamu oyo owookubiri eyayita mu process n'asobola okukuuma ekintu kye baamukwasa era bwe yali ng'ayogera n'agamba ekikompe bwe kiba kisoboka kinzigibweko ndowooza mbirowoozo bye bwe yagamba nga sinze bwe njagala ndowooza yalowooza emyaka asatu gy'amaze ku nsi nga kwali ayambadde omubiri n'agamba sinze ate kati kusuulira wano n'amaliriza nga w'amaanyi era olwaleero ffenna tusinza Adamu oyo owookubiri naye Adamu yasooka bamugoba mu lusuku kubanga teyayita mu process so omulimu gwo gwokola faayo guyiga kyeŋŋamba process okuyita mu mitendera gy'omulimu ogwo oguyige otuuko ogukola ng'oli w'amaanyi ng'era kugenda kuleetera ssente kubanga oyise mu process egukola omuntu gwe natandikiddeko yabadde Esau ne Yakobo Esau Yakobo bamugamba muganda wagenda kuvunamira n'ate kyewuunyisa bw'oyogera bw'osoma mu lubereberye 3:3 kutandikira ku lunyi olusooka ne tulaba Yakobo nga yavunamira Esau ate emirundi musanvu si gumu Bayibuli egamba Yakobo n'asookayo abaana be maaso n'avunamira muganda we Esau ng'ate yavaayo bamugambye ate Esau yagenda okuvunamira lwaki kubanga Yakobo yavaayo n'endowooza nti muganda nga ajja kunvunamira n'atafaayo okukola nnyo yatuukira walaba n'akola emyaka 14 ng'akolerera mukazi oli Esau ye ng'ali mu kutoba amanyi talina tewali wali mukisa naffe bwe tutyo bwe tuva mu kanisa batugamba olina omukisa kituufu oba olina omukisa naye ate bw'otuuka kola nnyo ng'atalina mukisa so olw'eddakiika zemperedwa njagala kukomaawo njagala kukomaawo obujulizi nina bungi naye tulifuna olunaku olulala ne mbogerako mukama abawe omukisa mwebale kujja.